Eby'omuwala eyatimpuddwa mikwano gye olw'omusajja tebinnaggwa. Omuwala ayogerwako ye Pretty Nicole yalabikidde mu katambi munnange nga bali mu kumukuba nga nsonga nno zakuba nti nno ayagala omu ku bba wa mikwano gye. Kaakati nno abantu bangi baavuddeyo ne bagamba wadde ayinza okuba nga omwami amwagala naye ate ekintu ky'okumukuba n'okumwambula nedda ekyo kyo baakoze kikyamu. Era wano abantu we baasitukiddewo ne batandika okuba nti no basaba obwenkanya. Maama w'omwana yayogedde bambi ng'asaba abeere nti nno omwana we afuna obuyambi era ng'omwana we ensonga ze zikwatibwako. Era bonnange ne balooya nabo ne bavaayo ne bayingira mu nsonga zino. Katusooke tubeere ate nga tukuwa maama w'omwana kw'ossa ne balooya. Tusaba buyambi bwammwe mikwano. Omwana we yaani bamuyita ani? Omwana wange ye Pretty Nicole. Wa myaka emeka? Ya 14. Ne birth certificate ye ngiyina wano. Obuzibu buno yabufunidde wa? Obuzibu yabufuniddeyo bayitayo Kira, naye nze simanyi kifo. Mu kwogerako n'omwana wo akugambye ddala ki ekyabaddewo okutuuka okubanga akubibwa? Agambye abawala bano bamuyise, bamukubidde essimu ne bamuyita, abadde abamanyi naye nga tabamanyidde ebbanga ddene. Bwe bamuyise kumbe bo babadde bapanga dda olukwe nga baagala mufuna. Bwe yagenze eyo yasanze bamwetegekedde kuba babadde abawala basukka mu babiri, bali abawala bana n'omusajja omu. Bamukubye nnyo ne bamukuba kamyu ne bamukuba amaggwa gano ag'amatovu nga bwe bamuyiira amazzi, naye badde adduka n'aseerera n'agwa ku tiles n'akubawo kino ekitundu kimuluma ne mu kifuba. Kala kuddayo wa Mpigi ne mugamba naye nze okubeera naawe neetagisa okumala okulaba ku bazadde abakuzaala. Riti yasitula n'antwala ewa maama we, maama we ne mulaba naye ne musitula najja ebigoba n'alabayo maama we ono. Kati Riti ne mugamba naye tuula wano awaka, beera wano. Riti n'agamba nti kale maama. Riti ekyali mu okubakwasaganya ne muwala wange nga baba baagala genda kuddamuko. Oyo mwana omuto emyaka 14, muwala wa myaka emeka? Nze omuwala wange wa myaka 15. Kati ng'ate muwala wange ebyo nga tabikola. Akati Riti kwe kukwanayo gye mikwano emirala, essaawa zino gyamutuusizzaako obuzibu obwo. Kaakati nno waliwo abatandise okuba nti nno basala eddiiro oluvannyuma lw'okulaba obutambi obw'enjawulo nga butambuzibwa ku mutimbagano nga bagamba nti omuwala ono emyaka 14 gye bali mu kwogerako gyandibanga agisussaamu. Era ate ne bagamba nti omwana w'emyaka 14 lwaki aba ayagala abba wa munne? Bwe bityo nno we biri. Kaakati n'abantu ab'enjawulo ate bavuddeyo ne batandika okuba nti nno ate omusango bagusalira Pretty Nicole eyalabikidde mu katambi munnange ng'ali mu kutimpulwa. Katubeere nga tukuwa obutambi buno, naye teweerabira kuba nti noleka obubaka bwawo mu comment section naawe otubuulire gwe omusango ogusalira ani, ogusalira Pretty Nicole oba ogusalira abawala bano bambi abavuddeyo ne babeera nga bamutimpula bamuswazaswaza. Osobola okuba nti noleka obubaka bwawo mu comment section. Katukuwe akatambi kano. Ne bwe yandibadde zo nandimuwattudde. Omuntu agamba boyfriend wo nti ogenda mu bbala ne mubeera mu basajja nakuwa ebifaananyi n'abiweereza bbaawo, bw'omukwatako oyinza mumukola ki? Let me ask you a question. Your husband is abroad, isn't it? Ng'okwata ebifaananyi obikuba buli bbala gye mbeeramu nga zina n'abasajja obiweereza Abudu, naye nga tulya ffenna, tunywa ffenna, gw'oli muntu era bwe nkukwatako nkugajambula. In fact, wemba n'akambe nkakuyisaamu ne nkufumita. Mulekeraawo okudda kati obwo obwana akaakaana emyaka gye kaliko gyakubeera waka kwoza sowaani, si kubeera ku biiki nga kali bwereere. Baakatigiinya tigiinya dda. Abaana bato bakola ebyo. Abaana bato baagala abasajja ba bannaabwe. Kyogamba wadde mugamba nti kalungi kaba kabuliddwayo omusajja akakwana era kandyagadde ku oyo. And mind you, what I have learned, mbu omusajja yabadde akakasa girlfriend we nti akaana akawala ako kamwagala. By the way, omulenzi yabadde yagamba girlfriend we n'amugamba nonno mukwano gwo yampa olugambo bannaye ate lunyumidde. Ate kati ate ndi ku side ya Kaifa oba ye Kaifa oba ye Katafa, kubanga kinsuseeko. Mbu omuwala bulijjo awa boyfriend we olugambo, naye nga buli omulenzi omuwala byaba ani abimugamba. Kati we bali mu mukwano mu buliri n'amugamba, naye nno mukwano gw'oyo anjagala yampa olugambo, oyo Puriti yampa olugambo. Omuwala n'awakana n'amuwa ebizibiti byonna. Nkubalula, mulekeraawo okubeera mikwano gyaffe nga muli hypocrites. Ebyo byokugamba omusajja ye musiru, mwe mulowooza buli musajja agenda kwebaka nammwe. Kemunaagwa ku basajja bagenda obbawuttula, bajja nabbawuttula, bajja kubawuttula nga muleeta eŋŋambo ku bakazi baabwe. Eyo bwe tuvaayo maziga meereere ewa Grace Khan. Bambi taata we gwabadde asigazza bambi naye avudde mu bulamu bw'ensi eno. Ebintu nno bya nnaku. Maama we ye yasooka okufa, twali tuli awo ate bambi ne jjajjaawe n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Kaakati munnange ate ne taata we amuzaalira ddala munnange yafudde. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Katusabe Mukama Katonda abeere ng'akugumya Grace Khan. Katukuwe akatambi kano, Grace Khan ng'agezaako okunyonyola ensonga zino zonna. Nfiiriddwa taata wange, agenze. Zibadde sawa nga 2 wenfunidde essimu nti awummudde. Tubadde tugezaako nga tukola buli kimu kyetusobola okukola, naye tetwategedde nti ate olwaleero Mukama lwagenda okumuyita. Embeera yakuguma nakwegumya, nesiri bulungi n'akatono. Maama ye yasooka okugenda, jjajja n'agenda, ne taata Mukama mututte. Eyo gye bayita enfunzi, nfuuse enfunzi, naye ekisinga okubeera ekirungi nti mbayina mmwe. Tugenda kuziika Kyannamukaaka, oyita Masaka nokkirira mpaka Kyannamukaaka olunaku olwokuna ku ssaawa 8. Mwebale baganda bange abanjagala, abambeererawo. Taata obulwadde obumuse bubadde mu lubuto, tujjanjabe kyetusobola, Mukama n'agaana. Taata wange anzaala, taata wa Grace Khan, Omukama akuwummuza emirembe, amen. Mao avuddeyo n'atabukira Lord Mayor Erias Lukwago, ensonga nno za General Ssali Musale. Okusinziira ku Mao, avuddeyo n'agamba nti Lukwago alekerawo okwebuzaabuza n'okutandika okuba nti n'akyusa ebigambo mbu tasisinkanangako ku General Ssali Musale, n'agamba nti General Ssali Musale tavangayo kola statement n'agamba nti no yamusisinkanako, wabula yavaayo n'akola statement n'amugamba nti abadde amuwa obuyambi era agenda kubeera ng'alekeraawo okumuwa obuyambi. Wano Mao waviiriddeyo n'agamba Lord Mayor okuba nti no atunyonnyola yali afunyeko ku buyambi okuva ewa General Ssali Musale oba nedda, okusinga okuba nti no kati akyusa emboozi ng'alaga nga we batasisinkanangako. Agambye nti omuntu asobola okukuwa obuyambi wadde nga takulabangako. Kaakati nno ekituufu kyabannyonnyola kyekyokuba nti yali afunyeko ku buyambi oba nedda. Katukuwe Mao. I've never met General Saleh. I've never had even a handshake with him. I've never in my life. Kifo ky'okwanukula nti baali bakuyambyeko mu mbeera yonna nga bakufunziza, agamba simusinkanangako. Nange Katonda simusinkanangako, naye ankolera. Ne Yesu simulabangako, simukwatangako mu ngalo, naye ankolera. Kati sebo, woba olina Katonda wo era n'abasamize balina owaabwe, kati ekintu akifudde ekyagamba nti asimusinkanangako. Nange General Saleh yantaasa mu 96, kubanga akalulu kange baali bakabbye nga baleeta obululu buvudde mu front line mu bannamagye, ng'abanene mu gavumenti bo basazeewo nti ono omuvubuka tajja kulinnya paliamenti. N'olwekyo nze kyemmanyi, zino ebiwandiiko byawandiise tobiwandiise mu mutima mubi. oba kusaanyawo Lukwago. Abaagala okusaanyawo Lukwago beebo abamuliraanye bayita emikwano, bagenda ne bamutega akamasu, bamutwala ng'endiga gye bagenda okusadaaka ensambya, ne bagamba sebo yogera. Naye olwalaba engalo ezivuga n'enduulu n'asumulula, yasumulula ate n'ayitawo. Waliwo okusumulula naye toyitawo. Fenna tulina okubeera ne wetukoma, naye ye yayitawo. Otambudde obadde mulabi mulungi, wale kwekumira ku News Park channel. Sooka osubscribinga ku YouTube channel yaffe, likinga vidiyo eno, kwossa n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Abali wabweru w'eggwanga, abali mu ggwanga lyattu Uganda, mwenna tubabuuzaako mu ngeri ey'enjawulo. Beera bulungi, weeraba.